Mariko esula mukaga. Yesu nava mu kitundu ekyo. Nalaga mu nsi ye waabwe, n'abayigirizwa be ne bagenda naye. Olunaku lwa Ssabbaato bwe lwatuuka, n'atandika okuyigiriza mu kkuŋŋaaniro. Abantu bangi abaaliwo, bwe baawulya by'ayigiriza ne bawuniikirira ne bagamba nti, "Bino byonna yabijja wa? Magezi ga ngeri ki gano ge yaweebwa? Era asobola atya okukola ebyamagero bino?" Ono siye mubazi, mutabani wa Maria, era muganda wa Yakobo ne Yose, ne Yuda, ne Simoni, era banyina tebabeera kuno naffe. Awo ne bamukwatirwa obujja. Yesu n'abagamba nti, "Omulanzi asibwamu ekitiibwa wonna wonna, okuggyako mu kitundu ky'ewaabwe, ne mu kika kye, ne mu nnyumba y'ewaabwe." Era eno, Yesu teyasobola kukolayo bya magero okuggyako okuwonyaayo abalwadde abatonotono ng'abakwatako. Yeewuunya nnyo kubanga abantu baayo tebaalina kukkiriza. Awo n'agenda ng'ayigiriza mu byalo ebiriraanyeewo. Awo Yesu n'ayita abayigirizwa be 12 ne bajja waali n'abatuma 2 era n'aba obuyinza okugoba emyoyo emibi ku bantu n'abakuutira nti, "Mu lugendo luno temugenda na kantu na kamu okuggyako omuggo. Temutwala mmere wadde ensimbi oba ensawo ng'eza abasabiriza. Naye mwambale engatto era buli omu ayambale ekkanzu emu yokka, tatwala yaakubiri." Era n'abagamba nti, "Buli kibuga kye muba mutuuseemu, musule mu maka g'abantu ababaaniriza okutuusa lwe muliva mu kibuga ekyo. Bwe mutuuka mu kifo ne batabaaniriza oba ne bagaana okubawuliriza nga muvaayo. Era bwe muba muvaayo, n'enfuufu ebe bakutte ku bigere mujyekunkumulangako olw'okulabula abantu abo." Awo abayigirizwa ne bagenda nga bategeeza abantu nti, "Musaanidde okuleka ebikolwa byammwe ebibi." Ne bagoba emyoyo emibi mingi ku bantu. Ne basiga abalwadde omuzigo ne babawonya. Awo kabaka Herode n'awulira ettutumu lya Yesu, kubanga yali ayogerwako wonna, abamu nga bagamba nti, "Ye Yowaane omubatiza azuukidde, kyava aba n'obuyinza okukola ebyamagero." Naye abalala nga bagamba nti, "Ye Eliya." N'abalala nti, "Mulanzi, omu ku balanzi ab'edda." Herode bwe yabiwulira n'agamba nti, "Yowaane omubatiza gwe natemako omutwe yazuukidde." Herode yennyini yali alagidde Yowaane akwatibwe era aggalirwe mu kkomera. Kino kisanyuse Herodiya, Herode gwe yali awasizza nga musikudde ku muganda we Filipo. Yowaane omubatiza yagambanga Herode emirundi mingi nti, "Tokkirizibwa kusigula muka muganda wo n'omufuula mukazi wo." Kino ne kireetera Herodiya okuwala na Yowaane n'ayagala n'okumutta, kyokka nga tasobola. Herode yali ata Yowaane ng'amanyi nti Yowaane musajja mwesimbu era mutuukirivu. Kiyavaamu kuuma aleme kubaako kabi. Yayagalanga okumuwuliriza. Newankubadde buli lwe yamuwulirizanga, yeeraliikiriranga nnyo mu mutima. Naye olunaku lwatuuka, Herodiya n'afuna akakisa. Lwali lunaku lwa mazaalibwa ga Herode. Herode n'afumba embaga, n'ayita abakungu be n'abakulu b'abaserikale n'abantu abatutumufu mu Galilaaya. Muwala wa Herodiya bwe yajja n'azina, n'asanyusa nnyo Herode n'abagenyi be. Awo kabaka n'agamba omuwala nti, "Saba kyonna ky'oyagala n'akikuwa." N'alayira n'okulayira nti, "Kyonna kyonna ky'onoosaba n'akikuwa, ne bw'onooyagala obwakabaka bwange tubugabanire wakati." Awo omuwala n'afuluma ne yeebuuza ku nnyina nti, "Kiki kye mba nsaba?" Nnyina n'addamu nti, "Omutwe gwa Yowaane omubatiza gw'oba osaba." Amangu ago omwana n'ayanguwako okudda eri kabaka n'amusaba nti, "Kye njagala kwe kumpeerawo mu kaseera kano omutwe gwa Yowaane omubatiza nga guteekeddwa ku ssowaani." Kino ne kinakuwaza nnyo kabaka. Naye olw'okubanga yali alayidde ate nga n'abagenyi be bawulidde, n'atayagala kumumma kyamusabye. Amangu ago kabaka n'atuma omuserikale omukuumi w'ekkomera okuleeta omutwe gwa Yowaane. Bwe yatuma n'agenda mu kkomera n'atemako Yowaane omutwe era n'aguleetera ku ssowaani
n'aguwa omuwala, n'omuwala n'aguwa nnyina. Abayigirizwa ba Yowani bwe baamanya, ne bajja ne batwala omulambo ne baguziika. Awo abatume ne bakomawo awali Yesu, ne bamunyumiza byonna bye baali bakoze ne bye baali bayigiriza. Ye n'abagamba nti, "Mujje, tugende mu kifo mwe tunaasobolera okuba ffekka, muwummuleko." Baali babuliddwa n'akaseera okulya emmere olw'abantu abangi abajjanga we bali. Bano baabanga bavaawo ng'ate abalala batuuka. Awo ne basaabala mu lyato ne bagenda bokka mu kifo ekitaliimu bantu. Naye abantu bangi ne babalaba nga bagenda ne babategeera nti be bo. Olwo ne bava mu bibuga byonna ne bayita ku lukalu nga bagenda badduka. Ne babeesooka mu kifo Yesu n'abayigirizwa be gye baali balaga. Yesu bwe yava mu lyato n'alaba abantu bangi abakuŋŋaanye n'abakwatirwa ekisa kubanga baali ng'endiga ezitalina musumba. Awo n'amala ekiseera kiwanvu ng'abayigiriza. Abayigirizwa bwe baalaba ng'obudde bunaatera okwongera ne bajja awali Yesu ne bamugamba nti, "Ekifo kino kya ddungu ate n'obudde buubuno buwungeera. Abantu basiibule bagende beegulire emmere mu byalo ne mu bubuga obuliraanye wano." Yesu n'addamu nti, "Mmwe muba mubawa emmere balye." Bo ne bamubuuza nti, "Oyagala tugende tubagulire emigaati egy'eddinaali 200 tubawe balye?" Ye n'ababuuza nti, "Mulinawo emigaati emeka? Mugende mulabe." Bwe baamala okwetegereza ne bamugamba nti, "Etaano n'ebyennyanja 200. Awo Yesu n'alagira abantu bonna batuule ku muddo mu bibinja. Ne batuula nga bali mu bibinja, ebimu nga birimu abantu 10-10, ebirala 50-50. Yesu n'atoola emigaati 5 n'ebyennyanja 200, n'ayimusa amaaso eri eggulu, ne yeebaza Katonda. N'amenyaamenya mu migaati, n'ajuwa abayigirizwa be bagigabira abantu. Era n'ebyennyanja 200 n'abimenyaamenyamu, bonna ne bafuna. Buli muntu n'alya n'akkuta. Abayigirizwa ne bakuŋŋaanya ebitundutundu by'emigaati n'ebyo ebyennyanja ebyasigalawo ne bijjuza ebibbo 12. Ku bantu abaalya, omuwendo gw'abasajja gwali 15. Amangu ago Yesu n'alagira abayigirizwa be basaabale mu lyato bamukulemberemu bagende e Betusayida emitala w'ennyanja nga ye akyasiibula abantu. Bwe yamala okubasiibula n'ayambuka ku lusozi okusinza Katonda. Obudde we bwazibira ng'abayigirizwa be bali mu lyato ku nnyanja, Yesu ye ng'ali yekka ku lukalu. Awo n'abalengera nga bategana okuvuga eryato n'enkasi olw'omuyaga ogwali gwafuluma gye balaga. Obudde bwali bunaatera okukya n'ajja gye bali ng'atambula ku mazzi n'abanga ayagala okubayitako. Naye bo bwe baamulaba ng'atambula ku mazzi ne balowooza nti muzimu, ne baleekaana kubanga bonna baamulaba ne batya nnyo. Kyokka amangu ago n'ayogera nabo n'abagamba nti, "Mugume omwoyo, ye nze, temutya." Awo n'asaabala mu lyato mwe baali. Omuyaga ne gulekeraawo okukunta. Abayigirizwa be ne bawuniikirira nnyo kubanga ekyewunya eky'emigaati baali tebategedde makulu gaakyo. Emitima gyabwe gyali mikakanyavu. Bwe baatuuka emitala w'ennyanja mu kitundu eky'e Genesaleeti ne bagoba ku lubalama. Bwe baava mu lyato, abantu ne bategeera Yesu amangu ago. Ne badduka nga bayita buli wantu mu kitundu ekyo ne baleeta abalwadde ng'abasitulidde ku butanda ne batwala wonna we baawuliranga nti Yesu waali. Wonna wonna we yalaganga mu butale, mu bibuga oba mu byalo, abantu basanga abalwadde mu bifo ebikuŋŋaanirwamu ne bamwegayirira akkirize waakiri bakwate ku lukugiro lw'ekyambalo kye, era bonna abaakikwatako baawona.